kubukoto tutu ala yobi fana njibiaba nabi abu fuzi kubuko tetutu ala yobi fana njibiaba nabi abu fuzi Banirizako basebo ne banyabo buli omu josinzira okubera ngo goberera omukutu guno webane nnyo webalire ddala okubera nga otwala obudde bwo n'otwegeka amaaso kosana amatu okuwuliriza n'okulaba ebyo tuba tukuleetedde njagala kwebaza mwenna abafisa akadde kammwe ne mubeera ku mukutu guno onako olwalero tula tubyogere mbyogere obiwulirize abantu bangi mu Uganda era bannayuganda bangi bandyagadde Robert Kyagulanyi Ssentamu afukeko president w'eggwanga lino oba oliawo ebintu biyinza okukyukamu kubanga nga bwe tumanyi nti abatufuga mu kiseera kino bangi baba buusabuusa bagamba si bannayuganda oba oliawo y'ensonga lwaki n'engeri gye bakolamu ebintu babikola mu ngeri ya kibaliga etamatiza bannayuganda kale nno ne basaba oba oliawo Robert Kyagulanyi Ssentamu yandibadde akwata muko mu ggwanga ne tulaba ebintu binza kutambula bitya wabula unaku lwaliro nzize tutunuulire emiziziko egitegeddwa Robert Kyagulanyi Ssentamu ate ng'ekisinga okukwasa ennaku emiziziko gino gimutegeddwa abantu abandibadde abalabe nga bayambibwako abo abalabe be tugenda kubeera nga tubitunuulira mu nsonga eno tukutte ebintu bingi oba nkutte ebintu bingi bye njagala okuttaanyiza olusozi Robert Kyagulanyi Ssentamu dwayolekedde olulimu obulumi olulimu obwoliawo n'okweyisa nga atali muntu okusobola okubeera ng'atuukiriza ebiruubirirwa n'ebigendererwa eby'okulembera eggwanga lino obwoliawo singa tewaabeewo okusalawo kulungi eggwanga dinzo bere zibu okukwata mu ngeri emu tugenda tunuya ku bigambo by'omukulu amanyiddwa nga Frank Gashumba byavudde ng'abyolekeza Kyagulanyi Ssentamu naye ng'ono ye tumumanyi bulungi nnyo ebibye tebyewuunyisa kubanga musajja mufere mubbi era nga azaalabikira mu misango egy'enjawulo okugeza ng'ennaku z'omwezi 3 mu lumu ogw'ekkumi 2017 ono yakwatibwa ab'ebyokwerinda obolya ku misango gye ngenda okubeera nga mbalaga maasaawo munzikirize mbabuuzeeko ebigambo bingi ebitambula katikkiro wa Buganda ategeeza Obuganda temulina kutwala bifaananyi eri ku mikolo obolyawo ebifaananyi ebitali bya mutanda we tugenda okubeera nga tujja basebo ne banyabo njagala kusaba gwa mpuliriza soko we video ya like muganda wange nkusaba buliwo wa video ya like kijiyamba okubeera ng'edduka ku speedi ya iriri netuuka ku muntu sekinomu ayagala okubeera ng'agiraba mu ngeri emu ngenda kusaba eyakatwegattako genda mu maaso n'okubeera ng'osubscribinga oli ku mukutu gwa DPTV Uganda Sajime nze ntuddewo njagala kutandika bwentyo olunaku olwalero bannayuganda bannange njagala kutandika nga tuyozaayoza omuddusi waffe owa Uganda amanyiddwa nga Chiputegei Chiputegei yasobodde okubeera ng'obwoliawo akikola olunaku lwabadde lwajjo muganda wange bwe yagenze mu maaso n'okubeera ng'awangula emisinde njagala kubeera nga nkufunira ekifaananyi ebyabaddewo ng'atuddukira emisinde obwoliawo yes yagenze mu maaso n'okubeera nga atuwangulira kale nno twagala kubeera nga tumwebaza bino abiddiriŋŋanya emirundi obwoliawo bannayuganda tuli proud naawe era nga njagala kutegeezaako yawangulidde mu ddakiika 26 eddakiika 26 ne seconds 43 yes n'atwala gold medal tukujagulizaako munayuganda munnaffe okubeera nga asobodde okubeera nga otuuka ku buwanguzi obwenkaniddaawo mu ngeri emu njagala kubeera nga nkutegeezako nga tuvuddeko saidizeeyo njagala kubeera nga nkutegeeza nti munnaffe omulala tannaba kubeera ng'alabika amanyiddwa nga Achireo ne gye buli kati tannaba kubeera ng'alabikako okusinziira ku kitundu wawangaalira
bata duuna kurwaji embera yogeza kukulago butaribu mativu elia bebi okwerinda abajja babagali demigemera wala nebagenda maso nokubera nga bamukwata era nga bavumirira ekikolwa kino bagamba kikolwa kya butiitiizi nnyo eri gavumenti eno era beewuunya omusajja atalina buzibu okubera nga yawambiddwa kale nno byebiri saidi zeeyo mu ngeri emu munnayuganda munnanga ali eyo njagala kubeera nga nkwongerayo amawulire olunaku olwaleero tulina manjiko naye katusookeko ewaabagonza bagonza twawulira ebigambo wano bye njagala tusooke oboolyawo tuwulirizeeko katufune ebigambo by'abagonza amanyiddwa nga eipase byayogera tubyawule tuyinza okuba abamu tubigatta waliwo enjawulo y'amagezi n'amasiru amagezi n'amasiru omuntu nga mugezi asobola okuwa amagezi omuntu nga musiru talina magezi gakuwa aba alina masiru kakati abantu ng'abo boogera ebintu ebyo olw'obutategeera because tosobola kuŋŋamba buli muntu ali mu politics talina profession mulimu abantu abali mu politics nga basoma agriculture ng'era bamanyi nnyo ebintu by'obulimi for example kubera mbaka wa parliament oina kubanga wamala mu senior six okitegedde as the minimum qualification exactly kati bwogamba oti omuntu tasobola kubeera nga ayogera ku politics tasobola kubeera nga yesimbawo mbulu akuba muyimbi oba lwakuba mudongo oba lwakuba actor abantu b'enjawulo bw'abanga ayina ambition eyo ng'awulira asobola okujja n'abaako kyakyusa yeetaaga okuweebwa chance lwaki oba omukotogero olw'omulimu gw'akola tufuna omuntu lwakuba akola ku nnyanja nga naye yasoma ate ng'afaayo ng'ate amanyi asobola okubeerako kyengi gy'aleeta omugambe mutakikola lwakuba awunya ebyennyanja okukumanyiira abantu abasinga tebaagala bantu bagende mu positions ezimu kozibwa banyooma gw'olowooza abantu abasinga okubeera mu politics balina kuba balooya bokka balina kuba bantu bokka basome political science be balina okugenda lwakuba basoma political science osobola ogisomanga naye oyinza okubeera nga toyina strength eteekawo change nga muntu probably ataabisoma n'ebyo ebintu kati Bobi Wine impact gy'alina ku politics nene nnyo naye yasoma wa politics yasoma music okay oyo ye mwana mulenzi bagonza aka oba amanyiddwa nga eipase ebigambo byayogera bikulu nnyo nti olwaleero ojja ku internet wano omuntu nolaba omwana nga ayina engeri gy'analyzingamu ebintu by'eggwanga mbutufu n'ogamba ono yasaana position eno yasaana okubeera mu kugamba mu paalamenti yasaana okubeera ng'akulira kino n'otunuulya omuntu ng'akuwandiikidde komenti wansi n'ogamba abantu abagezi nga bano gye bali bwe bati naye ng'otunuulira ababaka ba paalamenti otunuulira abantu abali mu buyinza n'obuuza bano oba baatabuka emitwe oba bawutta buwutta emitwe nga tebalinawo kye balowooza ebintu byebimu bye tulaba nti akanyomerezo n'okumanyiira bizze ku bakulembeze baffe nti omuntu ayimirira olw'okuba yasoma nnyo omuntu ayimirira olw'okuba yakola nnyo amateeka n'atandika okusonga oyo yali tagwanidde n'atunuulya Bobi Wine ng'amulaba ng'ekisiikirize alaba nga Bobi Wine yali tagwanidde naye Bobi Wine yali tagwanidde ye Bobi Wine olwaleero ensi gw'etunuulira ng'agirumirirwa nti mu bbanga lya myaka ena gye baakamala mu by'obufuzi nga bamaze okuva ku muzigo tuguyite omuzigo wali ekamwokya we baasokeza ekitebe kyabwe mu myaka ena amaze okuseetinga ne balaga nti tuli kibiina kya byabufuzi ekitagenda kuvaawo tusimbye n'amakanda n'ekitebe tukitaddewo kabonero kalungi okusinga bannabyabufuzi NRM myaka 38 mu buyinza DP baani tebalina kitebe kifaananako kya NUP kati Bobi Wine alinga ali mu kwesa omweso gw'amazeeko emyaka n'abasajja abakulu abalinga abaakagutandika kati okwo kumanyira okwessa bwe rityo Bobi Wine bano bonna bampuuga by'olaba bakola Charles Peter Mayiga bye mulaba bakola kujja si kukakkanya Bobi Wine nti oboolyawo bamulabanga alinnye waggulu oboolyawo we baali batamusuubira anyway tugenda kubeera nga tutuukayo mu maaso awo mu ngeri emu njagala kubeera nga nkwongerayoko
nakutegeze zako olunaku lwabadde lwaggulo nti embassy y'eggwanga Uganda wali mu Dubai abasajja bagifuula kasino bagifuula kwegamba kintu kyakuzanyiramu game oba zaala era ng'ensonga eno ekulembeddwamu Jeno Jodongo. Banga manti Jeno Jodongo sema ku nsimbi y'omu w'omusoro ye yakwata n'atwala ku embassy ya Uganda ne bateekawo zaala era bezanyira kazaala eyo era nga bagamba bana social media ina amaanyi kyobola bagamba buli lukya nti buli kyoyogera manya kiina kye kikola buli kyoyogera ne bweba commenti ng'ogitaddeko eyina obuzito bwekola nti bino ebintu byasooka bya social media nga tuwogera embassy Dubai yafuuka zaala kakati byatuuse mu parliament nga byanjibwa minister w'ekisiikirize owa internal affairs amanyiddwa nga nkunyingi muwada in fact oba n'ekyewuunyisa nti aba opposition be baleeta ebiteeso bino oba be bajja ne boogera ku mbeera efaanana bw'eti eri eggwanga njagala tulabe ekigenda maaso oba oliawo ku embassy ya Uganda wali mu ggwanga erya wali munda mu Buwarabu. What started as social media allegations on foreign ministers' involvement in casino business in the United Arab Emirates has now turned out to be a matter of national concern, with Parliament summoning the accused minister to defend himself on the floor of Parliament. Reports suggest that they were imported into UAE by the line minister for foreign affairs. The red flag was raised by Shadow Minister for Foreign Affairs Muwada Nkunyingi, revealing that Uganda's consulate in Saudi Arabia has turned into a casino. Now housing a casino and gambling equipment. In a plenary session chaired by Deputy Speaker Thomas Taera, Muwada told Parliament that the decision by the minister to turn the embassy into a casino embarrassed the country, thus demanding an investigation into the matter. Minister for Foreign Affairs is summoned to appear and make a statement before this House. As well, we want to learn what administrative, disciplinary, and diplomatic measures have been undertaken. The Deputy Speaker of Parliament Thomas Taiwa and the Prime Minister Robin Anabanja have directed the minister in question JJ Odong to come and respond to the allegations next week. Minister mentioned here is also a member of Parliament. Now that you have requested for a statement, I will make sure that he comes here to give a statement over the matter. On Tuesday, right on the Prime Minister, we shall have the minister on the schedule. Okay, ensonga bwetyo bweri wabula bwowuliriza Jeje Odongo na yesebo mubako wa parliament negwe singonzi jukiza di duwali olabye Jeje Odongo mu parliament ne yayitiddwa aje ayogere kubichi oboli yao ebimwogeru wako aje yennyonnyoreko katulinde oba anajja naye beba abamu abatamanyi na usibweri nenga bali mbitibwa bali mukweyagala. Mungeri yemu njagala kubera nge yonvayo bemanga mvuddeyo nzikiriza nkuolekeze jebuvuddeko His Excellency Robert Chagulanyi Sentamu yali ava munda mugwanga eliya South Africa naja mu Uganda nakwatibwa ku Entebbe International Airport. Njagala clip eno ojirabe ekijindeseza kye tugenda okuddako kya katikkiro wa Buganda Mukuma Damula Charles Peter Mayiga. Njagala tulabe clip eno then nzije tweyongereyo. Where are you taking him? Member of Parliament. Where are you taking him? This is happening on an international airport. They are coming to the plane. This is happening at the international airport. The President and Honorable Kirumira Hassan, Chagulanyi Sentamu have been whisked away by SFC members. No, you cannot push me out. I came on this plane. You must wait. You cannot push me out. Why? They are arresting Honorable Hassan Kirumira and the President have been whisked away. This is an airplane. You cannot push me out. No way. You cannot push me out. What you are doing is wrong. I'm a member of Parliament. You cannot pick me out of the plane. You cannot. I'm a member of parliament. You cannot pick me out of the plane. What you're doing is wrong. And you're violating international laws. You wicked people.
Why whisk away the president? Chagulani Center must be whisked away. Okay, akoke katambi. Tuche ayongero kweba zeona rebo nyeko Derek. Eyakwata katambi yake dobozi ryo ulide. Nti Robert Chagulani Center mu oruvanyuma rwago amawulire okubera nga ga galabikako gasa chuletingo kwetolola ensi yonna. Emikutu gya mawulire egisinga okubera egyamaanyi mu nsi gyayogera ku kikolwa ekikyamu kino. Era omuwulidde nga agamba nti baali ba violentinga international law oba amawulire agensi yonna mu kwegama mu ntambuza ye ya yebisaawe oba airports. Mu ngeri yemu Katikkiro wa Buganda yawulikikako gye buvuddekaawo ng'ategeeza nti Chagulanyi Sentamu actually tiyayogera linya wabula yayogera ebigambo bino nzikiriza nsoke mbikuwe then nzije tweyongereyo. Programu y'olunaku olwaleero gikwate mpola wabula ogenda giwulira gikwate mpola tugitandise kati tubadde twetololeri kati tugitandise. Era wano omuntu wa bulijjo wano juzi wano omuntu bamukwatidde ku kisaawe omuntu atamanyiddwa na kumanyibwa Kabaka bamuyita mwana wa ku luguudo. Ebyo byebigambo bya Katikkiro Mukuuma Ddamula omukulu oyo munnamateeka omutendekero omukukutivu. Wabula bw'otunuulira oluusi ebintu ebimu bikusobera n'obuuza abyogeredde mu mutima ki akyogedde lwaki era lwaki kituuseewo bwe kityo. Njagala kubeera nga nkutegeeza nti Bobi Wine si ye muntu mu nsi gw'okyavaayo n'ogamba nti tamanyiddwa. Of course kyategeerekeka ne mwami Museveni bwe baakwata Bobi Wine mu bitundu bya Arua nga bava kampeyiningira Kassiano Wadri. Ensi yonna yeekalakaasa, si Uganda, si wano mu East Africa, si mu Africa, wabula okwetolola ensi yonna abantu beekalakaasa. Oye muntu Katikkiro gwagamba nti tamanyiddwa, wabula bino byonna bitegeeza ki? Bino byonna bitegeeza ki? Tugenda kubeera nga tubitegeera. Robert Chagulanyi Sentamu wakati mu lugendo lw'okubeera nga bannayuganda baagala akwate mu ntebe y'eggwanga Uganda, kino kinaasoboka abalwanyisa Robert Chagulanyi Sentamu nga balabikanga be bantu oboolyawo be yeetaaga naye bo be yeetaaga bamwetaaga. Ekibuuzo kiri nti Chagulanyi Sentamu abeetaaga? Genda mu comment section. Abeetaaga? Katusooke wano. Byonna nga bigenda maaso bagamba akubanja bwawerekera bogera batya nti akubanja bwawerekera akuwalana guba guzze okunywa. Tutunuulira Frank Gashumba olwedde tumaze kitegeera nti Katikkiro Mayiga ayina akakuku ku Chagulanyi Sentamu. Bino ebintu tuleme byogera nga tubibikka. Bano abasajja abamu emmengaawo Bobi Wine bamulabanga mubi. Si bamulabanga wabula mubi. Dwaki mubi? Bye tujjako mu maaso awo. Katufune ebigambo byono omusajja amanyiddwa nga Frank Gashumba yavuddeyo n'alumba Robert Chagulanyi Sentamu. Nsonga ki gye tugenda okuwulira? Ssaabasajja Kabaka abadde Namibia nga jjanjabibwa ebibaddeyo bino bimanyi. Chagulanyi n'avaayo n'agamba muveeyo mudimaninge Ssaabasajja akomewo. Ngaani? Ngaani mu lulyo lulangira kubanga Kabaka ayina baganda be bamu? Okay, owulira abuuza nti ngaani mu lulyo lulangira? Nedda, Kabaka siwa baluganda lweye bokka. In fact Kabaka waffe na abantu wa bulijjo. Kabaka mukunganya. Bobi Wine avunaanyizibwa. Ekisinga okunnuma ku bintu ebimu nti abantu nga bano ba Frank Gashumba bavaayo ne bawogganira ku media kubanga balina omukisa ogutuuka ku mizindaalo naye nga n'okutegeera si be basinga okutegeera. Dwaki njogera bwe ntyo oba lwaki njogedde bwe ntyo? Nti kyannaku nti olwaleero Ssaabasajja Kabaka abadde gy'abadde tetumanyi na kumanya oba amaloboozi amangi bwe gaasusse obwolyawo obulabe ye kwe kusimatuka ebyabadde biyinza omutuusibwako. Naye ekyo kiteeka ebbali oba waliwo ebyabadde biyinza omutuusibwako oba tewali biteeka ebbali.
dala saba sajja kabaka natukibwako obuzibu nga tusirise olowoozo omulabe wa Buganda ayinza kuogera ki tayinza kubeera eyo ne yeewaana ng'agamba n'abantu be baamuvaamu dwaki abantu okwagala ennyo kabaka abantu bakitaputa oba abasajja bano bakitaputa ng'abantu okwesiba kabaka ddala njagala munkubira akafaananyi gwali eyo singalukeera ku makya Ssaabasajja kabaka n'abaako obuzibu nga tutegedde naye tetunyeze olowooza abalabe ba Buganda kye bayinza okutandikirako tebalwanira na kabaka waabwe tebamuwagala niyo olwalira abantu okulaga okumwagala abantu bakitaputanga kuvoola bwakabaka n'owulira ne Frank Gashumba atalina yadde odasite kubeera ng'ayogera ku bya Buganda naye ali ku TV anti ya bugingo naye ayogera naye ayogera ba prince Wasajja aina mutabani we bajonju aina basanga lya mbogo nisema ko kiro kati akuze Ssaabasajja kabaka aina baganda babambe jana kibe kiri abantu ne bagenda ku social media ne bavola Ssaabasajja kabaka we I know it from a reliable source kabaka tiyakomeyo wano nga abadde mente kumawo abadde akyali mente kubeera Namibia na ye government ya Namibia na egamba situsula kubeera na muntu banansi gwe bagamba nti yawambibwa da ye wamu kabaka nakomawo so tiyakomeyo nti abadde mente kumawo kati nakitegere nti Ssaabasajja kabaka ali nkoni na mulubirirwe olw'enkoni era bambi yagenze mu kifo ekyekinzo muumuza kati mwabataka abeekalakaasa nti mugenda Namibia enkoni mulinda kyogendayo nkoni waliwo owulira ejjoogo erikoleddwa ku Ssaabasajja kabaka nga likulemberwa NUP Kyagulanyi Ssentamu actually endaba gye ndaba Buganda kaakati mulimu kabaka ayitibwa Kyagulanyi Ssentamu nedda tekisoboka ekyo ebikolwa byonna kijewe kya kabaka nze Gashumba nze gwe wayise naye teri muntu yali aŋŋaŋanze bwa kabaka bwa Buganda n'awangula katusoka tuyimiriza Frank Gashumba njagala kubeera nga mbaako ekintu kye mbagamba bannayuganda babadde tebalwana Ssaabasajja kabaka komawo Uganda babadde balwana kumanya mawulire matuufu gakwatagana ku Ssaabasajja kabaka babadde baagala kumanya kabaka ali mu mbeera ki era nga beebuuza ddala amazima amatuufu gali nti awo kabaka waagwanidde okubeera nga jjanjabibwa so babadde tebagamba nti kabaka komawo era sinnawulirako munnayuganda avoola avuma alengezza ayisaamu maaso Ssaabasajja kabaka abantu bonna obwanga babadde babutunuuliza Charles Peter Mayiga Mukuuma Ddamula ate era si mu bubi wabula nga baagala abawe information etegeerekeka about Ssaabasajja kabaka olwaleero bw'otunuulya Frank Gashumba ng'ali ku media ali mu kupiininga Robert Kyagulanyi Ssentamu eyavaayo n'agamba nti kabaka kituufu tugwanidde okumubanja naye mu bulungi oba okitegeera kye kiri kye nkugambye mabega nti bwe twandisirise agaba abaganda tebaagala kabaka waabwe bwe twogera abantu nga Frank Gashumba abatalina ya dodaste na kwogera ku Buganda bali mu kuyimirira ku mpewo bategeeza nga Kyagulanyi Ssentamu bwe yali emabega w'okkunga era n'okugezaako okubanga bagamba okuvoola Ssaabasajja kabaka ekigambo ekirala kye njagala weegendereze kye kigambo omukulu Mathias Mpuuga kye yayogera ku CBS ng'agamba nti oyagala kuzimba bwakabaka mu bwannyinimu abangoberera nzize nkibannyonnyola Frank Gashumba kyakugambye wano nti mu Buganda waliwo kabaka Kyagulanyi babwe batu we baagala okivuga yeyo layini mwe baagala okuteeka Kyagulanyi nawo tugenda kutuukawo njagala programu eno gikwate mpola asobola gimaleeyo ngenda kubuulira dwaki Mpuuga yagamba oyagala kuzimba bwakabaka mu bwannyinimu dwaki Frank Gashumba akyogera leero dwaki Katikkiro munyivu eri Robert Kyagulanyi Ssentamu
duwachi tayagala gano mazima, duwachi tayagala sagala nchikuweke. Katumaleo Franka Gashumba, bera ku program, ogenda kubera ngo ritegera. Chino kanchi kugamba. Bati uchisa kunupuru. These are facts. These are documented. Ugambia tuwali yaba taka. Haba kulida. I'm telling suya. You. Chenda muenda kubantu abavumye Ssaabasajja Kabaka. Nebavuma n'Abagereka. Nebavuma n'omulangira wa Ssajja. Bawagizi ba nupu Kyagulanyi yabasindika. Kyagulanyi ntwale mu kooti. Champion y'okuvuma Ssaabasajja Kabaka muwe mula. Bamuyita Lumbuye. Lumbu ya kwa nilani. Oyo Lumbu ye chitu. Chesugula kuwa. Kusigila nozi. Chichiri. Nemu na maulire. Biayo gira Ssajja watu. Adamu buzi. Njagala omuntu aveyo. Banange muri ku social media. Mugoberera Lumbu ye. Simuoleleza. Naye njagala omuntu aveyo. Aleteka clip. Nebe kabaka seconds satu. Nga muri mwe chigambo. Nga Lumbu ye. Avuma Ssaabasajja Kabaka. Njagalo jeyo just clip ngalumbuye avuma Ssaabasajja Kabaka siri wanokuoleleza Lumbuye niengezako kulaga ntibano bali mukusiga ekifaananyi kyebawulira baagala oboli yao Kyagulanyi NUP erabikiremu imugira sikirabika Kabaka ya government eriyokanga nekola ki netonya netonya kati abaganda mugenda kusalawo Kabaka wa Muyani muenda mutebi oba Kyagulanyi nefe abavandi mwe Kabaka fetu mumanyi ye Ssaabasajja Kabaka mwende muzukuru wani wali wabugiri Frank Gashumba muzukuru wali wabugiri yes chinsa nyisize echa Kyagulanyi oina stake echi mu Buganda okubuuza okudimaninga Kabaka by the way President Museveni yomulaba namala atugulako emyezi esatu nyina mu stake kubanga mukopi nganze atesa shulo musolo nina right yo kumanya president wange jali nisi na right kuchitikira nama gere katugambie Ssaabasajja Kabaka batumide omulangira wa Ssajja kitugambie junju wa kitugambie sangali yango ga kitugambie kati gwe fake master gwani kati abaganda keka na kasera mutulage Kabaka yani Kyagulanyi oba muenda mutebi tebanga eno premeditated strategy eyo kusanya obobi waine gamasa zebo musige nsiru yona zenda mwa microphone abanje Kabaka akungaba nupumbo abanje Kabaka owulide munama uliye kibuzo kya mubuziza okiwulide katuchide mu katono tebanga eno premeditated strategy eyo kusanya obobi waine gamasa zebo musige nsiru yona zenda mwa microphone abanje Kabaka akungaba nupumbo abanje Kabaka okitegedde kibuzo temubanga eno gwe mukwesese gwe mufunye okuba Bobi Wine njagala tukitegeere bulungi Franka Gashumba gambye nti ye aina omugabo okubanja Geno Museveni kubanga ye mu Uganda era awo omusoro naye kye yeerabidde nti Kyagulanyi avunaanyizibwa kukumanya kukabaka we kubanga Muganda Franka Gashumba chenkugambe taina ya audacity okuogera ku Buganda kubanga munyarwanda si munna Uganda chetutamani arumirirwa Buganda obayagala kusanya Buganda echo tetuchimanyi nayo kusinzira kubye tuze tuwulira ngarumbagana katikiro wa Buganda emirundi minji amuyiso omufere amuyiso omubi amuyisa agendo kusanya wo Buganda eranga zatulaga nti katikiro atunze buli kimwe kya Buganda amasomero ga Buganda ebintu bya Buganda chetwebuza dero yogera bino kusanya wo Buganda oba oli mukuyisa wo bya bufuzi byo of course kino tuchitegera era kitegerekeka nti Franka Gashumba already okolera government okolera PLU stroke NRM oba NRM stroke PLU chitegeza guwa mulima guwa kufunza ngo chitade bari katikiro yomu era bide guwa ruwana na ebuli lunaku duwa chito muoge deko oyogede kubataka bonga tobaleme deko duwa chiwe sibye kuchagulanyi sentam chitegeza omulima guwa kukuba owuli dechevali mkufuga kwe kufuga mti deraba ganda musarewo
kukabaka ne Bobi Wine anigwa muagala. Chinono bagenderedde mu kunyiza baganda nabo abagala Ssaabasajja Kabaka bachawe Bobi Wine. Obantegereke kajendaga njagala kubera nga mvawo. Naye bino tebyewunyisa. Frank Gashumba yaliko mu People Power era yajjayo n'obukofiira n'ayambala. Niyo oluvannyuma lw'okwambala byonna yavaayo n'ayogera ebirala. Ono gwe tuwogerako tumanyi nti aliawo mukozi. Ekyambalo ky'olabawo kiri mu kutambula yali yeenaanisa ekyambalo ng'omu ku banene mu ggwanga mu by'okwerinda. Gwe tuwogerako ye mubbi ku ngwe nagambye ng'ennaku z'omwezi asatu mu lumu Okitoba 2017 bamukwata Frank Gashumba. Kripo eriruddawa njagala nayo tugizanye. Omanye nti bano tebalina makulu, tebalina kye bazaako. Omulimo gwabwe kujja kuba bannabyabufuzi kubanga batambulira ku ntoli. Ono yabba ba investor okuva mu ggwanga erya take. Ono yabba kampuni ya DFCU. Mubi mufere mulyake azakwatibwa n'ebintu ebyenjawulo. Akwatidwa ne stampu z'amawanga agenjawulo. Azakwatibwa n'ebintu ebyenjawulo. Katulaba akatambi kano. Soba n'abatalina makulu sisuubira nti omuntu ogenda bakwata oba w'amakulu. Ndese kiripu eno obwoliawo kutegeeza gwe munnayuganda nti bano babbi tobasuubira kubeera nga balina kye bakyusa yadde okubeerako kye boogera ekirimu amagezi. Kubanga gavumenti ebakuumiddeawo kubeera nga balina ebikolobero byabwe. Tuyinza n'okubeera wano nga bano be bamaliriza bizinesi z'abakulu mu gavumenti ez'obubbi, obulyake, ekyulumpanya ensimbi n'ebiringa ebyo. Social media was this morning abuzz with reports of the arrest and detention of outspoken city businessman Frank Gashumba by the chieftaincy of military intelligence. Reasons for his detention remain unknown, furthering speculation. The army has, however, spoken out on the detention, revealing the controversial government critic was found in possession of fake stamps belonging to different government organizations and drugs, including cocaine and marijuana. Ndowozo ulide, yasangidwa oba yasangibwa ne stamp eza government ezenjawulo nakwatibwa n'enjaga. Oba okitegedde, ne bano be bayimirira ku Bobi Wine bagamba nti omuyaga afugani, ne be basaabayaga. Kubanga bebaji kukusa, nebaji tambuza, nebaji furumia neguanga. And a search conducted on his residence yielded several items that included over 20 various stamps, including one of the Minister of Defense and Veteran Affairs, multiple identification documents, including his two passports with separate identities, and a passport of Gashumba Frank in the name of Sentongo Frank Addisons. Gashumba is arrested at the CMI headquarters when he had gone to seek information on his detained brother. His unnamed brother is under probe over suspected dealings in Flagship Group, a shoddy company. He stands under the cover of a company named Flagship Group, purported to be contracted by the Minister of Defense for outsourcing, had invited the investors to Golden Tulip Hotel in Nakasero for a meeting over a purported deal to supply UPDF with hundreds of military trucks. A search at Gashumba. Dozo chulide, bali batesetese okubba ba investor. Eranga bagala kuberanga ba supplying trucks, obebi motoka, bifire truck, ebi motoka, ebi zikirizo omuliro. Eromu kuru Gashumba, ngayefu domu kubanene mu governmenti ya Uganda. His home allegedly recovered illegal drugs, fake passports and fake stamps for different government companies, including the Ministry of Defense. There's also multiple identification documents under his name, his relationship and role in the Flagship Group that under which the investor was to be defrauded was a cause of concern. Akiki dismissed allegations that the duo was being held at the CMI offices, revealing they are detained at the Special Investigations Unit in Chireka. This is not Gashumba's first run in with the law. Previous reports have cited the businessman in different scams. Jojo Frank Gashumba, omubi, saba fere, omu, kwa gamba,
tomani na choinza bamuita na businessman ani amanyi business ya Frank Gashumba gwegena mu comment section umbulire business chijomani Frank Gashumba jakola gwegenda yo jingambe winzo kumenyera bahamis chigundu yes obabi bio basibibiye na yekale tumanyi na yembulira aina real estate jadukanya aina chicha aina njagala kuberanga muvako Frank Gashumba tajika kadith avugada wange ndoze ya liviki ya kanyigiriza tajika kadith kari njagala kuberango yonkwate kubo muveko mungeri ya munjagala kubebaza mwebale nyo mwebalire dala okuberanga mugoberero mukutu guno njagala kuongera okubasaba genda maso nokubango owaviria felike muganda wange mungeri yemu genda maso nokuberango subscribinga tutambula na Sheikh Ashraf omusomi wa dua enamba ya simu yeyo esembi ya rusanvu 11 munonye ko muganda wange twagala kuolekera bigambo bya katikiro mukuma damula Charles Peter Maiga wanwenjagala tuulirize obulungi wenjagala oboli atuulirize ebigambo ngabwe bijja tutandise bwetu ti kubukoto tutwala yo bifananyi bya banabya abufuzi kubuko tetutwala yo bifananyi bya banabya abufuzi kakati bwono obo omukatoliki kakuse ngugwana nekifananyi kya papa bwoboli wefudisi ngotwala amuliyati oba Eliasi Lukwago ekyo si kye kifo kyabyo tulina okumanya wokolera kiki omukolo gwa nnono gwa muwangu ate munnabyabufuzi olwekyo kyekifaananyi kye ku buko tugenda n'ebirabo ebidda ku nnono waliyo n'ebirabo eby'omulembe guno ekifaananyi kya Kabaka ekifaananyi kya Buganda nekya Nnaabagereka bakiteekako omuziro aba Majestic Brands mwebala okukola emiziro gino gye mwakoze oba mu lubaawo oba mu brass okay katukomya ebigambo bya katikiro naye njagala kubuuza omuntu abeera n'embaga ssatu mu bulamu embaga esooka dwe lunaku lw'ozaalibwa embaga eyookubiri dw'owasa oba lw'ofumbirwa dw'owasibwa oba lw'owasa embaga eyookusatu yakusiibula bulamu oba ovaawo embaga enkulu yene embaga eya wakati embaga eyookuwasa n'okufumbirwa buli omu akyegomba mbaga ya ssanyu mbaga ya mukwano bw'okeera ku makya n'ogamba nti omuntu talina kukwata kifaananyi oba kintu kyawulira kati nze wange tosobola kuvaayo n'ogamba nti olyesa ekifaananyi kya Kyagulanyi nyiige nti nno tokitwala mulowooza mengo teri mu byabufuzi kino katikiro kyayogerako si kyabufuzi e Nigeria bamansa sente ne wano mu Uganda abazirina bazimansa bw'ovaayo n'ogamba nti nno temumansa sente ku mukolo ng'oli kyayagala duli bamaama baffe baba wasanga ng'oli ajjayo akagaali n'akateekaawo ne balyoka bagenda bano n'omugole deero omusajja aleeta emmotoka ezitemyanga abantu sitakoma okwo omuntu akwata emmotoka n'agiwa mukyala we ng'ekirabo nabyo mu bigaano biwa abantu ennono tuleme gitambulizaamu wakati ku kale tukitwale nti singa omuntu akeera ku makya n'akwata eki singa ebifaananyi byo katikkiro nga bye batwala era njagala tujjukire nti katikkiro yali y'omu ku bantu abaali bajja mu by'obufuzi naye bwe baamulonda okubeera katikkiro n'akoma mujjukira nti katikkiro baamuwambako eri ezimu ku puroguramu ezaali zigenda mu maaso kulaba butya bwe babaleeta kubeera ba MP kitegeeza katikkiro yayina role gye yayina okusamba mu by'obufuzi kakati takomyawo azaagisambire ne mbwa katikkiro yeewera ddala n'agamba nti bannabyabufuzi abaagala okuzannyisa Buganda nange ngenda balwanyisa omulimo alinga ali mu gukola tugulaba naye bannayuganda balina obubaka
erikatikiro wa Buganda balina obubaka erikatikiro wa Buganda. Wacho wa maigwa chanyiga nyota na ugenda kunyiga ate sebonyigi ya tuapa angulukuka kwa zinga mtukubia kwa bomu wela bidona kula kuwata sindali la biyebi na janga aliwele maso gen programa wela bide maiga wela bide abanta bakuna mila kukwandula wela bide fuge liko kukwandula next find your father hey lendo kankuye maigwa wela fa place at that increase or decrease fewoni kwa tujula cha kufiwa mkule mbedaba ama ayuka mbule ya mayuka kasingo kuro kwa anju ya kena fanyi biyacha wami suka kumu kujia kwa kwa kwebikundi sazemu kwa anjula mbule ya gendo kuda mokolo kwa anjula kwa kati mbu mide ifanyi biyacha wami mbele kunga bisuka bingi na nyo kushingana mkolo obunji. Abaana boba gamba nti ebifaananyi bibeeko gwo gamba otya aliye yampuliriza ebifaananyi abaana babiseeko oba babijeko. Omukulu yali mu chachi juice naye nga yali munyivu. Omukulu yali munyivu ng'ebya chachi sibi aliko muganda wange naye gwe kiki ogamba ekifaananyi kino obuzibu gwe kiki ogamba kirina obuzibu oba tekirina buzibu nze siraba buzibu okujjako okwagala omuntu okubeera nga ayina gwanyigiriza. Okay, kale njagala kubera ngawo mvawo bemanga mvuddewo tusobola kubera nga tweyongerayo waliwo kunyigiriza okugenda maso naye njagala ne kino tukitegeere nti waliwo ebigambo omukulu ani aniono bamuyitani ono webirevu ebiringa ebirimu sabuni ani Abedi Bwanika yavayo na agama nti Buganda abantu abalemesezza ebintu ebimu ye Buganda dwa kubati ya chifuleminga bulungi yandi gambi abamu ku Baganda nti baagala bantu balala tebaagala bantu baabwe kino njagala kijjayo bwenti tonkwata bubi njagala kukijjayo bwenti nti katikira wa Buganda bwobo mulaba enwana jarwana Bobi Wine amazima gali nti amulwana ebigambo byayogedde juzi mwekerezia mukusabira Ssaabasajja Kabaka kumatikirage agomulundi ogwasa tumu ogumu byabadde byogera kinene mungeri yemu omukulu amanyiddwa nga Mathiasi Mpuuga bwe yatugamba nti nno oyagala kuzimba bwa Kabaka mu bwannyinimu njagala kunyonnyolera wano bwe tubanga Bobi Wine ayagala kubeera president w'eggwanga Uganda waliwo olusozi lwalina okulinnya bwe lw'okukakasa n'okukakanya ndowooza abantu abalinga bano Buganda yina ekintu kyeyina mitwe ate nga tekiri mu bonna kiri mu abo bannakigwanyiza abali mu bwakabaka bwa Buganda saagala kirumamu era saagala kulimba nti kino nkikuweka abasajja abo bakola kyamaanyi mu byobufuzi bya Uganda era we bayimirira Buganda olwalero ng'Omuganda afunye chansi nabeera w'amaanyi ensi n'emuwa amatu Abaganda be bali mu kumukkakkanya be bali mu mukuba paka ku ttaka gwe bandiwagidde ne bagamba nti obaoliawo federo era natunuulidde abavubuka ba nkoba za mbogo bwe bavuddeyo ne balumbagana muwanga kivumbi mu paalamenti kubanga yakulira akakiiko aka Buganda Parliamentary Caucus muwanga kivumbi bawulanga okubeera nga talina kyakoze ku nsonga za federo
Nienga mwami Museveni yavayo na abagamba, echo temusobola kuchifuna. Bia musaba, bionata tusobola kubiba wa. Tuchimanyi nti mwami Museveni, mazima, tagala bwakabaka bwa Buganda. Na yaba sajia abaganda, bwebandi bade batura, nebagamba kare, tufunye omuganda, afunye kumanyi, egwanga limuwagide lyonna. Abasajja bana abakuru, abasajja baina mpiga kuchagulanyi. Era balabanga kyagulanyi, singa abafuse president, abasuse kubitibwa bya Ssaabasajja Kabaka. Ekitibwa kya Kabaka, kyagulanyi bamulonda, Kabaka tebamukuba ko kalulu. Abasajja befudde, abalwanirira Ssaabasajja Kabaka. Naye nga bagusa, bayisaawo programu zaabwe, bayisaawo ebinene byabwe. Abasajja abali emmengo bebali mu kulwana Bobi Wine ate bebalwana bannabyabufuzi abanene. Nga bwe nkugambye nti ne Katikkiro yali ayagala kujja mu byabufuzi ne bamuwa bwa Katikkiro. Ekirowoozo tekivangawo ebigambo mwabiwulirako nti omukulu oyo bali baagala na kumuwa nga bwa minister bwa prime minister mu bifo ebiryawo bwe bityo. Omuntu gwe beesibyeko gwe bali mukuumira mu buyinza. Oboli yao, yeta ina kyabalabamu wadde n'akatono. Na yeba funvu bide, bali mukunyiga muganda munnaabwe, bonnabe kutaka tole. Bagamba, tumurwanyise, duachi, ntibuova kujeno Museveni waguru. Oda kubwa Kabaka bwa Buganda. Obwa Kabaka bwa Buganda, Kabaka tayo tacha ayogera. Dero Katikkiro, ya shaini inga, ya agenda kumikoro, yagula obuli kimu yagena yakola buli kimu kati esaperiandi baddafuna obo kitegera esaperiandi baddafuna alabanga Bobi Wine alitwala oba ntegereke kachengamba chovola ba bali mumulwana nti bwokwata kubali benguzi abanne bavene bagamba uwaye Katikkiro mutugamba tubereberufu Mpuga dala yaso mukono mchitavu che gwanga na asikaye nsimbi ezandi zimbi ya duwa lilomu constituency ye atiti yali zimba nga mugamba mulwanyisa abantu mulwanyisa obwakabaka bwa Buganda abantu bavane babuza Buganda zimba babbi nga mugamba Kyagulanyi yavumye obwakabaka bwa Buganda era abo balwanyisa Buganda abantu abo tuba bakwasiza era mubegendereze nti abantu abali mukulwana Bobi Wine bali mu Buganda tebamulwana lwa kubanga akola bichamu bamulwana olwensonga ababakosho balaba yali tagwanidde balaba nti bobe bayina okubeera awo tebaliwo dero bamulwana chovola bannatandise nkubuuza nti ddala Bobi Wine anafuna omukisa ogukulembera ku ggwanga Uganda natandise nkubuuza ekibuuzo ekyo Sachi kubuziza munsobi na kikubuziza ruwansonga abalaba abali ku Robert Kyagulanyi Center batandika ne wano mu Buganda atenga basalawo kinene kakati burega tibwako atenga akoze saba abalabe yaveno already ali mu buyinza aina sente alina amanyi aine mundu aino buyinza kakati Ebisawo bya sento ebisala n'ebiddeno bano beegatta katole bekwasiza alwanyisa Buganda ngaddi lwe yagirwanyisa ngaddi dwe yagirwanyisa njagala tuwulire ebigambo bino bya Katikkiro yabyogeredde mu lutikko wali nga basabira amatikkira ga Ssaabasajja Kabaka gw'omulundi ogwa 13 mu ogumu Mwenye kutuwa ni wa sasume. Panchi jende. Mwenye kutuwa wala kutuwa wala kutuwa wani. Mwenye kutuwa ni wa sasume. Era basaba tumeze osinza mukwanya fi bwe kya mbuganda kirimweza oba kibwa muzamu omwana muto wa myaka etatu sobola kukiraba
Umba mba zindi na baso soza kwa angala kabaka kwa hini sebebe nini ebebe bigambo bia katikiro agamba nti tusoso waze obumu noku gatobu ganda echibuzo chini nti katikiro mwe chemukola chigatabu ganda chemukola chigatabu ganda nadala ngo mtu atado mukono wali mchitavu chegwanga na sikaye nsimbi bana Uganda nebe kubire nduru nebagambo wayi omusajja yandi beranga akute mchitavu chafe mugambo yo ye wafe oyo ye wafe ate si wa chitibwa ebitibwa nga obwakabaka bugwa ekitibwa ngo obwakabaka bugenda ekitibwa nga temucha ina chemuinza kusala wo ekitibwa ngo lwalero oboli yao nokufuna emisoro okuddukanya obwakabaka mweta agabantu atebe muyimiride ko be muli mukuvumirira njagala kubuza ekibuzo abawagira Bobi Wine bebani bebantu abawagira enteekateeka z'obwakabaka bwa Buganda ogenda kuntiko obo kubuza kuntiko bebani bebantu bantu kibe muyimiride ko kyagulanyi senta mbata yimiride ko abantu be muyimiride ko beba wagira kyagulanyi naye abo be musoroza mu ensimbi nga temufana kubye baba gamba ate bebali mabega wachi agulani ali mukulwanirira endowoza zaabwe zisobola okubeeranga zigguka ani agenda kuwangula abantu abaffe ani ali wakati mukusuula obwakabaka kuba obwakabaka bwa Buganda nebigenda maso amazima garanti ekitiibwa kyo kirabikanga kinabuuse obwakabaka bukubiddwamu ebituli abantu bavuddeyo nawe katikkiro bakuyisizzaamu amaaso obuli awo ekitandibaddewo niyo olw'okubeeranga ggwe oli mwangu n'okuwogera ovaayo mangu n'ebigambo ojja n'ovaayo n'oyogera mangu abantu batandise okubeeranga bakugyamu obwesige nebyoyogera tebabyesiga n'ebintu ebiringa ebyo njagala kubeeranga nkutwala mu kripu eno naye byonanga bigenda maso njagala mubikore mujukire waliwo musajja bamuyita omugenzi kati Ismaola Access basi ba Ismaola Access nene mukomera olwomu oyogwa sente basajja mu abagale nyensimbi nga mwewaddeyo mulwane n'omwana munansi muna Uganda asobola ozimba eggwanga n'abaddiza n'ekitiibwa nekijjula ekya Buganda ensimbi zibasingidde oboli yawo okulwanirira ekyomuwendo Ismaola Access mukama muwummuze mirembe bamukwata ne bamuteeka mu kkomera niyo olw'omwoyo gw'ensimbi n'okubeera sitaaka mu bwongo yasigala praisinga abo abamusiba njagala owuliriza ebigambo bino Courts of law, the seven The seven to move them, this is your move. Amundia, seven is moving. I'm a Saba. The Sivam Saba, Sivam CID, Sivam Uganda Police, Sivam Judiciary, never number who's Bumakira Sigara Baga, who are the Mugabe. Ochitaga de Yarimu Komera, Naya Kuraga. Abana ba NUP bebekalaka sangena kuzo mwezi 10 angena ku anga 18 ne 19 November oyavayo na gamba mubakure bonna mubatte okitegedde navayo na lyo kavuma bigambe bitagambi kavuma kyagulanyi navuma mukaa kyagulanyi naye bamukuba masasi kyetutajja kubusabusa bakama abebe nyini mwe mwava eyamusekula abobe yali awana nebwe tutunulia nouna kolwalero kukatikiro wa Buganda avana agamba abana ba Buganda navana agamba abana ba Buganda nti temumanche muogerako mubera mutiao ne mugamba nti omulembe gwa mwami mu 7 mubi muvayo mutia ne mugamba nti omulembe gwa mwami mu 7 mubi bino bigambo bya katikiro njagala nabyo
tubiwulirize siri yange ekyamazima obufuzi bwe NRM businga obwopote n'obwami mu bintu ebiwerako ekyamazima naye ate muwulire kino obufuzi bwe NRM businga obwopote n'obwami atakimanyi tamanyi byafaayo oba tabisomanga mu Uganda nga twegeraageranya ku mulembe gwa Amin oba ogwopote iba neemubadde mutya tetusaana kugeraageranya Uganda ya leero ku mirembe gyalimu kakikya era njagala kibuuliramu abavubuka mwagala nnyo ebyobufuzi naye omutawaana temuwaayo obudde kulowooza bintu ne mubigenda mu busomyo mubikomya kungulu bw'onyiiga ng'ojuliza obote bw'onyiiga ng'ojuliza Amin lowooza ogende ekintu okituke ku kibondo ku ntobo akuutya tusaana okwegeraageranya kwabo betwegomba so si kubajeganga Amin oba obote oye katikkiro wa Buganda bwatyo bwagezaako kubeera ng'ategeeza bannayuganda n'abavubuka omulembe guno mulungi nnyo era tegugambikako ogwa jenerali Yoweri Kaguta Museveni nina statement jenalabye yakoleddwa najibagambye ko unako radio yakoleddwa doctor yabadde post ya doctor ndoza doctor Wamala yagambye nti wakatinga ekibiina kya PLU Patriotic League of Uganda wakatinga chile sente 10 eri obwakabaka abaana ba Buganda bali mukugwera makomera ekiwamba bantu kigenda maaso buli kimu kigenda maaso Buganda bajiwa bya sava kusokomera matoke kebere mukulye kute ebongote nga abaana baayo bagwawo bwetuzi okusama loboozi nga bagamba tituweebuula obwakabaka jagala koma wano Katonda abankuumire mubeere bulungi mweraba.